This is the Business Class, solutions that work. Twagala kutegeera lwaki abantu abasinga obungi bwe beewola ensimbi zibalema okusasula. Omugaso gw'okufuna looni guba muntu kwongera kulaakulanya bizinesi ye. Naye abantu abasinga obungi buli afuna looni bizinesi zigwa, ezimu ne ziggalawo, ezimu ne zibulira ddala. Njagala olwale mu bantu bano be tuli nabo okubabuuza lwaki bwe bafuna looni zibalema okusasula. Lwaki looni zisula bizinesi za wano? Abeewola be baliko obuzibu oba abawola ensimbi? Jennifer, ekizibu ekiremesa abantu okusasula looni kiva ku ki? Neyanziza sa Lutaaya, abantu ekibalemesa okusasula looni biri bintu bibiri. Ife beene bwe tufuna looni, management y'esente yaife lidada atubula. Bw'ofuna esente edo mu banka ojja wagulako akateeteeyi akalungi, walyako ennyama, wasasulira omwana school fees, aye nga mu capital mwene totayireemu ki sente w'ojja oditoolanga odizeeyo mu banka. Then ekyokubiri kya interest gye bakutaako. Oyinza ofuna looni aye nga olw'okuba oli mu bwenzi obw'esente tolinga ya interest. Okuba oti nze kasita mumpa $5,000,000 iyo tofaayo baba liddi kutaakuyimeka iwe otoolayo butoole. So ekizibu ekyo twakyagaana gy'okwesanga nga omwezi ogusooka tosasulira ogwokubiri ng'obikamingira irala default wamwenoole nga bikulema okusasula ssebo. Thank you very much. Neyanza Sekinem Daudi olw'ebigambo byatuwaire. I back the point. Ekisinga oba ekisinze kusuula basuubuzi naddala ewange Iganga yafuuka kasasiro etya buli muyindi yenaye n'alemereirwa mu Uganda ne tawuni yonka babasindika okufuna obwetwaze okudominatinga businesses donna tetwalinado tiboogerwaku tibakobwaku. Bwe tujjayo tutugitwaye tutoola ebintu mu companies ed'abayindi bo boogera luyindi. Bw'otuuka eri supplier n'akusupplyinga ebintu beeyi yakusupplyingiraku osobola okugigula kugwa supplyinze competitor sorry. Muzeeyi olikuwa bizibu biruma basuubuzi. Anti kyendikuwa. Ekibuuzo kiri kibaire short ndakuwa obwire obw'ensonga eyo. Tidakwira waigulu. Kale kikutule. Question and answer. Ensonga yene eri kusuula abasuubuzi. Abayindi abo bali okubawa ebintu nga madiva n'abawa ebintu. Batambuza ebintu paka ku muntu owa wansi. Ku miwendo gyene gyawerako omusuubuzi omu kibuga Iganga. Omusuubuzi oyo aba takasobola kusasula looni gye yatula mu banka. Neyanziza. Kale webale nnyo. Amaina Okecha Isaiah ndakusooka kudisagreeinga n'omukyala akobye nti bwe tufuna looni tubantu bajja twadigulamu ebiteeteeyi ebirungi n'ebiringa ebyo. Anti woli musaada ole mukyala. Oba kooti enungi. Ebiteeteeyi babya mukyala. Okay, nze lwaki abantu tujja mu looni tulemererwa okuyizaayo? Ensonga esooka misolo. Ojja wafuna looni mu banka ng'olijatawo bizinensi yo. Bw'otuuka ku bizinensi tuwe tulikuwuliza no revenue nti eriyo gy'osooka osasula ng'okalitandika bizinensi eyo. Aye by'oli kutoolako litoola ku looni ere. At the end of the time emisolo gino okujja okudimalayo ng'esente likoze litya dikendeire. Ensonga ey'okubiri ni terms da looni bwe banga balikuwa. Bwe bakuwa looni basooka kwasesinga baida bakukyalira balingirira by'ogyotaamu esente na biringa ebyo. Bwe bayirayo banka eti amayako bati be onabeera asabye bukayire bubiri tumuwe kalala n'akamujamu lwa nsonga ki nti tumuboine nga ayinza obutakola butya obutasobola ate songa iwe
kyobaire okujatamu esente kyendabukale butya bubiri so kiba kiriiko bandi kayinje neewole yawandi akakaire kali katya njatola ku looni eno gye bampere mu banka ntwala abantu neewole yesente edindi mpeza obukale butya bubiri kiba kitegeeza nti nfunire looni mirundi emeka buti nja kuba ku tasiki nsasula eno nsasula eno the business neyanziza class solutions that work kiri kiti eri ababanka bona baida bakola ekitiisa kitya ojja waavu eno ng'oli kwenda looni ng'aliwo kyolubirira okola ki okugula oba okusuubulamu saawa eno byaduuma sobola okuba nti aduuma buti atuuse kanje nfune looni ojja kutandika okuba nti ojja mu banka kufuna looni bakutambuza saawa yaduuma yakola ki yawaako bajjawo kuwa looni nga kyoli kusuubira okusuubuzamu nga kikoze ki ebiseera biwoire bw'omanya ng'ebiseera biwoire ku kyewayenda ogula lwaki sente todireka muna amairo ga sente toleka the business class solutions that work wali ofunire ku loan nafuna ku loan wagifunawo nafuna ku muntu okay yes ekyokufuna loan tikitolawo obutonde na buzaaliranwa na muntu bwe yakula ekiri kusinga kutusuula ino ife abali kufuna loan biri ebintu bisatu oba bina 1 ebusoga gano bw'ofuna loan esente omala wadifula dido weetanira ina abakazi wabanga tobisa sikaati eyo nsonga nkulu ino etusuire ng'ate teri kutusulira mu sente edetaida ife the business class solutions that work ensonga ey'okubiri baadiira abasomi ba plan bona bakoze omulimu gw'amaani ino okusuula abasaadde abana bizinensi ife avu eno yakusomeramu ebintu obusente wakamala kutoolayo weena weekaza walowooza oti kati oba oyo bwakusomeremu n'ekituufu kumba ali kwenda kukuyuwayo kyekiviirako abantu looni obalema osasula kiri ekintu nze kyemmanyi nti ogenda neweewola sente mu banka nga interest rate eri wansi ne twerabira nti dola buli lwerinnya nga ne looni gye batuwadde sente zikola ki zirinnya kyekyo ekizibu kale webale nnyo ebizibu bitono ino okusooka omuntu ajja yeewola kyatasobola yasaba esente ng'ali ne bizinesi esente disingamu nga deyeewoze disinga dataire mu bizinesi oyenda toyenda ebizinesi ejja kutambula ekyokubiri empisa ku sente omuntu ajja yasuubula ekintu nga tali kumanya bino byetuli kuwulira nga ano nti omuntu alina magoba gafuna ajja yakuba nti buti ekiri ku saawa eno mpera ano buti nkokonsoga ng'agolamu nkokonsoga tadikolangako azira bumanyirivu so obutali bumanyirivu bona buleesa ekizibu aye n'ekindi interest rate ayi kuda ifedde emyoga magoba matono ino seyezira buzibu abantu tebasobola bwabusobole bwakusasula ebyo byensinga kubona ebisinze kuleetera abantu butasasula sente da looni dina ekikasinze kutuleeta ku buzibu olwisi tujja twewola sente nga detwewoze disinga kapito yaife obungi ekyo kitusuula ekyokubiri sente bizinensi daife da Uganda buti dawaako amagoba buli lweweewola sente nga bizinensi dawaako amagoba ebyetaago ensansanya y'esente eningi aye ate eningiza y'abaaki ntono tuyikayika nange ensansanya y'esente ento obuvunaanizibwa bulire sente da banka damalawo ekiira kukukuba misinde keweerumukira nsansanya ekirese abantu okulemererwa okuwa sente banka omuntu buti okufuna sente mu Uganda okwewolwa tiikizibu mwewola mwena eri obubanka obuli mu kyalo mwena mwayagaana n'ambalala timujasuubula amatooke nga mwavuire mu banka avuire mu pride avuirewa mwagaleeta gaabadibako which means nti eriyo n'obubanka mu kyalo eyo bukwikironi mperano ebintu ebyo bireeteire abantu okuba n'ebizibu nti buli omu atunda ekyo kyotunda
abantu amagoba gabalemu okwizaayo. Zendi lye bintu bibiri ebisula ebikulemesa okusasula loan. One, lack of proper business plan jojo okutaamu ki esente eyo. Ekyokubiri, obutamanya kubala. Olenga taidi kubala. Ngata tosobola ebintu byona bibaawo aye nga toyidde kubala nti kyendi kujja okutaamu sente kidda kuiza kiti n'emisolo gyona giriku toyidde kubala kyonka kiti. Kale, the business class, solutions that work. Lwaki looni zibalema okusasula? Nze ndowooza nti ekisinze kulema abantu kuyizaayo sente de beewoze eri nsonga ndala na kitundu oba ibiri. Weewole esente ng'oli kujja kutandika butandike business, automatically esente edo wobanga toli wa bwongo dikulema okuyizaayo. Lwaki? Oba landlord woli jota business edda kusaba emyezi 6. Mu myezi gino 6 business eyo ogibonera enaatambula enakola amagoba ayo risk twewola kutandika business. Then ekindi buli weewola esente ng'olijjata mu business nga yezira kyetweta records, esente ejo lijja kulema okuyiza. Records needirirwa sales records, byotunzi byoguzi sente dokozesa ebintu ngoti nebyo. Buli wokuuma records edo era niwojja mu banka bakusaba records edo. Kati buli wokuuma records edo sente dikuyanguwira okubanga omanaginga okubanga obizayo bulungi. The business class. Mukulu Simon Muyanga Lutaya mbaire nkubonanga bubone ku TV ayi leero nkuboine ku physically nsanga iro okubona ku muzeyi nyinze nti Musada Mulamoji amaina nairobozi ndigana aliwo Siraji Noah okusinzira Magamaga Town Council. Mukaire wange nze ndikwenda kwogera with experience kuba bano twidye kwega. Nze nafuna loan mu Premier Credit. Wojo ofuna loan mu Premier Credit baida bakulambula. We bamala okulambula benda watayo shares. Bakali kuwa waire 10 bajja kuwa milioni 3 bakukoba twende emitwalo 45. Dolimenti yota ku account metukuwe milioni imeka 3. Otende walira waja weewola kaikundi olwokwenda nti wotataku shares tiba kuwa sente kuba kyendi kwogera ndi kwogera ekiriwere ekindiku. So buti weewoze emitwalo 45 osasula obukairo 3 olayinza okwenda ati oda kuiza gatya 5. We baba bali kuwa sente olunaku lwebana kuwa sente bakoba ati ojabo na message ku simu yo kairi olimenti okujja ku mobile money kai kwaba ku charge ezedivaku edibaire milioni 3 wafuna milioni 2 n'emitwalo nga 95. So mukaire wange wolingira process eyo already oba otandise osansanya ng'okalifuna sente. Business class, solutions that work. Namaina nize Malamba Haridi nga nsinzira mayuge kiketezo kya buwonda zena ndi wa mkisoko ongerako eri ba professor angana buiso n'abandi abafurime ni sasa Emmanuel Ludanga Muyanga Lutaya nagamba nangomane ku NBS programs edenda ulo barometer abantu bali kulemerwa okusasula amaloni nti olwisa ajja afuna bokisa yafuna looni esooke bwako bwasasula looni eyo oluvairuma olw'emyezi nga 6-7-8 atandika okukaluba olwo obuzibu obutonotono bwabwe ajagainemu bwe tuli kwenda obuzibu obwo lwaba alikulubirirwa okugimalayo ali mu myezi 9 myezi 10 atandika okukemebwa ni ba abasomesa abamabanki kyagandi mona onatera okumala mu looni eyo so terwaide okoleki kaitutopinge up top up abeme emyangu yatena olokujja okuna looni eyindi ayenga ni business jabe ali cooperating eno esebengereire bono olwokwenda okufuna client nti era kayiba amagoba gayongera okwa mbanka de kayiba tena bamu looni eyindi ajja okumaliriza ngalemerera okusasula looni empya kajabanga akoze eki enyo the business class ekyo tulemesa okusasula loans tukyeta market cycles. Bajja bakusomeramu bojo wabwa na business ngeri kufuna walumuka mu bank ojo okumaliza okufuna sente nga business teka afuna like for instance nalumuka najja neewole sente nalime bikado webituukira biti nga neewoze sente nga akatale kazirawo
n'akafiiramu n'agisasula zenka nga tifunyemu n'ebimu ku bintu ebitulemesa okwemerezaawo looni zeetu. N'ekindi n'ebiseera bye batuwa okusasulira mu looni periods of grace mwotandika okusasula biba bimpiino banks dongereko ebiseera ebiwebalemu. Ekisinze kuleetera abantu butasasula business oba abantu abagwire mu business interest rate. Bajaji saadi no bakujigerangera negula obukaire butaano n'emitwalo katugeze nga 2 na gitya ayo okujja mu looni ojja kumaliriza obukaire 8 ne sente edigwako otoyire dido emitwalo 95 otayireyo ayo ojja okumaliriza kutuuka wagati awo ng'obona ekulemereire awo. Nze ndi Musaada Musuubuzi. Ayi ekireetera abantu obutafuna mu looni beewola ni kino. Ekisooka obutakola research ng'olijja kwewola looni. Otya bw'oba ojja kwewola looni sooka obone bizinesi gy'olikola ba consumers kankani ba customers betulina demand yaibwe eri wangulu esinga by'olina. For example nze ndi wa hardware olunaku balya ebaga 205 ayi capital yange ya baga 15 awo niwenja newola looni n'ataamu ezira sente disobola kuwonema kusasula looni. Ayo omuntu aje yatolayo looni yapangisa enumba olumala opangisa enumba taire mu madaala biki ajja okumaliza nga ne sente diweirewo neditandika kati oba onasasuza kilooni neyanziza. Eyindi ku nsonga editulemesa okwirako tusasula looni daife obulungi ne eibanga banka lyebe kuwaire. For example oli kusaba sente kwaya nkoko ojja kutandika okufuna esente luvannyuma lwa myezi 6 ayo bali kukoba ati bali kuwa wiiki ndala ewiki ey'okubitandika okwizaayo ki ojja okumaliriza okutuuka ku myezi 6 ng'esente tokaalina ate kenkoko aye nga iwe mu bwongo bw'omanyi nti oli kujja kulunda nkoko dikulira mu myezi 3 abakuwa looni bakatandika okwiza wiiki eyo sente oba otwala ddaaki ati obwetabo buba buliwo. Ekimu ku bintu ebituziyiza obutasasula looni bulukalamu ni diversion of funds. Ojja wafuna looni bw'ofuna looni oba akagituuseeka ng'omwana fiizi bamugobye. Bw'okyusa esente edo n'odita mu fiizi tali kuleeterawo magoba saawa eyo. Abandi oba wakafuna sente oli kwenda okumyula ku enumba langi. Kale buli lw'otola sente da looni n'odita mu bintu ebitali kwiza profit mangu ago looni erema. Ate yaga ne interactive arrangement yobadde naye ku kya loans ekirata kugambe ku loans awo kubo speed yayagalako looni ne loan officer amulabako ne loan officer amulaki kakati agenda okajjayo nga tekakyawona nga ne loan officer naye yasigazaako akamwisizaawo amangu ki akamwisizaawo amangu so bingi nnyo naye bw'abadde wano experiences abenjawulo zibabadde oziyigiddemu ki kyetwagala tutwale eka. Omugaso gwa research tosobola kukola bizinesi bulungi tetokoze research. Bengano ebyogerwako byatuwalize ife twamala eby'okuwandiika ebigema ku busoga historical, cultural and natural heritage sites busoga twatambula buli mwanfuunamuna okubona kiki ebintu ebisobola okuzimbibwako ebyobusuubuzi ebyobulambuzi lesi twagiwandikira unesco olwomukyalo twatambula so kyetwekufya abantu tibanonya abantu balandisa ebisaati baja kukola bukolere magezi nga tibafunye information buno twalaga ababava mu bwamontebeyibwakyabazinga ekyakitwala ekifuga kuzidonadona eginenda bilinnya heritage sites mwosobola okuzindira ebyana nebyatwala buli kifuga buyafuna ekikomerayo
abalina emails esobola okubaweereza ate alina nolaba obwavu bwe buli kweyongera mu nsonga kizibu okukola bizinesi. So this is a 4-page statement to prevent so that escalating poverty. How should this be handled? Gamba ekyokukolera ikonomi ya Busonga Uganda eyimbeere sugarcane. Italy ya sugarcane bagitunda siringi 5. Ekikola nti buli kilogulamu bagitunda siringi 2. Aye bw'oba olikwenda okugula sapolopenika kalukalusa ekikola kutunda kilogulamu da sugarcane 3 nowagulaka. Bw'oba oyenda okugula omwindo guno lwabataano bufeero bwesiringi 5 kitegeeza nti olina okutunda that is a hopeless economy. I Abasuubuzi yefebe baakuba tulina ebikaato saabulungi yaife tesobola kuvaayo mu byafuna nga nifo tutunda the cheapest cash crop mu Uganda and Africa. Bwekugambanga mwenda okuwa that information is available here. Abasuubuzi nigereko atolere. We don't have leaders. We don't have. Musobola mutya okulemererwa n'okuzimba yunivasite bimuyitawo yunivasite yenyu nebaali mukuyisaawo. It means we don't have leaders. Ate ye mwena akyogera bulungi, you have to have leaders abategeera byonna. Ekibuga kino most important city mu Uganda ekimanyibwa mu Africa yonna. Kitwenda kuyingira mu leadership yetu aye mwine mutegeeza wenemwenda Busonga. Do we have MPs who care? Do we have leaders abafaayo ku muntu wa bulindo? Balina kubamaana mu kyolo. Last sentence, Hitler, yani nachairman, Second World War. Muyenda yaja neko mubatirozi. Yaza neko kujibana. Eko yachoya. Wema okujibana. Yatekula enkoko yategeera nti erima kibi yajja okugezaako okwekwekasanya kyeyakola yatola omwini n'olumenero yabusuubi enkoko yamunogereza egano jeno yabuuza nti lesoni kyeva muki yakola ati omuntu omwavu nibo omukoze ebintu ebyeyagala nasobola okusuulirako obutobutono akola ki akomereza ndowooza banipepere Uganda ikonomi ya Busonga bwetambulire in the last 5-7 years. Nkakomaawo nga nkwebaza yoliko. Thank you. This is the Business Class. Solutions that work.